Mwabali kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Anze sega wa mwishiti. Okuba kudatinga kwa kumsonga ya basi ya lumbi dua. Ila okakananga omuntu omu. Sofa ya kategele kikanti ya filide mwenjegeno. Ati walu na wadala ngabava musudani eri yema mboka. Jukila walu eri ya sugaranga sudani. Deni neno South Sudan ye kutulako. Kati Sudan leo mambuka babiri bakubidwa masasi nga babadde babere eyo e Khartoum. Ekibuga Khartoum kirimu eri Sudan era kye kikulu era naye waliyo olutalo. Kati then in South Sudan ekyayo ye Juba era nga basi eno ebadde tulondoka okuva e Juba okudda e Kampala. Uvejuba okuda Kampala. Kati kino kireseewo akasatiro era abakulira basi au mu paka ye Namayiba nabo abeyongedde okweralika kubanga basi eno bw'ogitunulira nti ebaddeko number plates nga za South Sudan. Kati bebuuza olaba basi eye South Sudan bano tebatidde jukola ko bulumbaganyi olo ezive Uganda okugenda e Sudan nga ziliko number plates eza Uganda era waneno basabye okwongera okukola enkolagana wakati wa government ya South Sudan kosane ya wano barabenga bulumbaganyi buneno tebuddamu kubeerawo. Kati obutambi obwo bolaba buze era abo be basobodde okubanga bakwata enjego eyo oluvannyuma era omuliro gubadde gukyatuntu mukamu basi nga bolaba nga bwe nkugambye nti bano abayekera bakutte abantu abamu ne babatuwala era wenyine wenyini bazuddewo omuntu omu akafiriddemu atabadde munansi we Uganda. Basi bajukumyeko akaliro kati simanyi kanu akabonero kalagachi. Yo government ya Uganda yongedde okakasa nti enywezezza ebyokwerinda naddala ku nsalo okakasa nti abantu abakoze obulumbaganyi obwo ate tebeesogga ggwanga lya Uganda. Kati ebintu nga bineno abikutegeeza ki nti tewali muntu ali safe. Kati oyinza okwesanga abamu ku bantu ababadde mu baasi eno babadde bamaze emyaka nga batravelinga Kampala Juba Kampala Juba ne munnange olunaku lukya lumu waliwo ekisaawe kyatuukanga mabiro oyo naye mubi nga takisi baasi nga bazikola ku ambush. So kino kyakweraliikirira naye ebiseera ebisinga waliwo enkola zine emmotoka naddala ezo eziva mu mbaasi ezo okuyingira wano mu ggwanga erya Uganda zaali ziguddewo enkola nga ziyina ekitundu we zituuka ne zikuŋŋaana ne zidda mu kakonvoy oba mmotoka 10 oba 5 nga zitambulira wamu okwewala obulumbaganyi nga emmotoka tesatambula yokka wabula nga zitambulira wamu. So enkola eyo ne ku baasi zineeno ebaddenga etera okubaawo unfortunately ate baneeno munnange yabadde etambudde yokka. Kampani eyo eya Bebeto ya Sudani si ya Uganda ne nkubadde ne wano mu ggwanga ebadde inayo baasi zaayo naye ng'esinziira eri. So ebyo bye bibaddewo era obumu ku butambi obukyaliwo tujja kwongera okuba updatinga. Nze Sigawa Murishidi. Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 0 9 6 8 2. Oyina amannyo okulamu limu kulimu gagenda galiibwa ebiwuka? Nkubuulira, eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo
namu abasajja bansindikanja ke noba mitala wa mayanja lijja kubanga libera delivered wenyine wenyine woli wulijja okubanga likutukira ko dala bali mu gwange lya Uganda namwe osobola kujja ku office zaffe.